Abantu munana bebakasiddwa okufira mu ddwaliro lya Nasa mu bitundu bya Khan Yunus oluvannyuma lw'amagye ga Israel okusalako amasannyalaze ekisajjudde embeera y'abalwadde abayi ababadde basiza ku byuma era gye biggweeredde nga waliwo abaluguzeemu obulamu. Wabula mu mbeera eno, minisita w'ensonga z'ebweru w'eggwanga lya Israel ategeezezza nti bagenda kukkiriza abantu okugenda mu maaso n'okusinza ku muzikiti gwa Al-Aqsa wakati ng'abasiraamu beteekerateekera omwezi omutukuvu ogwa Ramadan. Wadde nga guli gutyo, ssabiiti ewedde waliwo emizinga egyakubibwa mu mambuka ga Israel okuva mu Lebanon okukkakkana ng'omuntu omu afiiriddewo n'abalala ne babuukawo n'ebisago. Wabula amagye ga Lebanon gategeezezza nti okulwana kuno ku nsalo kwakulekera singa olutalo mu Gaza luyimirizibwa. Bannakazadde ababundabunda mu bitundu by'e Gaza basazeewo okwambaza abaana baabwe ebyambalo bya ovolo ezaakozesebwa okwetangira ekirwadde kya Corona basobole okufuna ebbugumu. Enkumi n'enkumi z'abantu ababundabunda mu Gaza basanga okusoomoozebwa olw'obunyogovu n'empewo nnyingi bwe bawangaalira mu weema. Kyokka nga waliwo ne bannansi ba Palestine abaakosebwa abalabiddwako nga beebase mu nkuubo ku ddwaliro lya Nasa mu Khan Yunus mu mambuka ga Gaza okuva omwezi oguwedde. Gwe butuukidde olwaleero ng'omuwendo gw'abannamagye ga Israel abaakattibwa mu lutalo luno guwera 235. We twogerera nga luyingidde olunaku olw'135 bwe kyanga lutalo luno lutandikawo okuva mu mwezi ogw'ekumi omwaka oguwedde era ng'enkumi n'enkumi z'abantu be baluguzeemu obulamu abalala babuseewo n'ebisago so ng'abandi babundabunda.